Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Isim. Mark. Wangi. Ogamba otya Mark? Ndibulungi sebo lyete. Je twisebo. Yeah. Ono bamwita Mugejingo Nyugunya no ku Beat FM. Yes sebo. Oya kuzuula. Njagala kuzuula sebo. Oya kuzuula ani? Andi kati nababiri njagala kumanyako mutuufu yani njagala Jovia ne Hinaiki manyeko mutuufu yaliwa. Ona Jovia. Ne Hinaiki. Ne Night. Jovia ne Hinaiki. Hinaiki. Yes sebo. Muchi. Wangi? Muna Uganda muchi. Muna Uganda. Wagwanga ki? Manyi bulungi gwanga lye. Goli wagwanga ki? Muganda Buganda nekulira Buganda naye simanyi oba tulimu omusaayi omunyarwanda. Naye nga ndi Muganda. Hinaiki ono wagendako ne Nambole? Abadde yansuubiza busuubiza kujja ku Sande. Ku Sande eno? Ndi Butoola? Ate yansuubiza naye simanyi sikakasa. Toli sure? Siri sure naye nga ate yansuubiza nti ajja. Oli ludda waawo obeera? Ndi ya Kiso. Okay, ate Jovia? Jovia ye ali Mbiriizi. Ali Mbiriizi? Naye yaŋŋamba nno kasita musindikira transport naye asobola okujja. Abantu bano bafuna otya? Bwalaga baagala okunnoonya naye sibikakasa bulungi kubanga Jovia sigani nali musindikiddewo ku transport. Naye ate ono Hinaiki ye yaŋŋambye ajja kujja nga kimuwadde transport. Kati mbuuza nti abantu bano obafuna otya? Obafuna ku mikutu gya social media? Obafuna mu kkubo gy'okyakalira? Obafuna otya? Hinaiki ye twali ba ku kyalo kimu eyo ewaffe. Ewamwe wa? Kiwangala Masaka, oyita Masaka. Kiwangala. Ate Jovia ye w'Embiriizi ye kuzipuleti era waliwo leediyo awo gye twatera okubako awo twefuna. Mwali bakubiba amasimu? Twakitera okuyisaako ne tukumira ku bantu baffe awo. Ne musinkana? Ne tusinkana munaye ne tusimbagana. Kati njagala kumanyako mutuufu ku babiri yaani gwe naagenda naye. Kati Jovia kubonani gwayo tuteke Nambole? Tewali. Kati nze mbuuza Mark. Kati sawa zino obeerawo otya? Mbeerawo ntya? Wenayo akala kubbalibbali kwogeragirako? Tewali. Okola mulimu ki? Ndi muntu wa kirina naye lwakuba bonna tewali amanyi mulimu gwe nkola. Wabagamba okola ki? Tewali akimbuuze. Weepangisiza? Neepangisiza. Kale kakati tutandike naani? Oba tosobola bakubirako olunaku leero. Anti gwe mbule tutandike naani mbuulira? Tutandike ne Jovia. Jovia gw'osinga okwagala? Jovia akola mulimu ki? Talina mulimu, abeerawo ewaka. Ewa? Mbiriizi. Asoma? Kale yali abeerawo ewaka yamala senior 4. N'aŋŋamba mbu agenda Sembo ayige ayina mbu omulimu gw'agenda osoma. Namugamba nti kale naye okuva lwe yakiŋŋamba n'aŋŋamba mbu ate mbu yamaze n'abivaako ate bikigagana naye ali awo abuzaabu. N'aŋŋamba ate kati yayivuddeko takyagenze bisoma kati sinaategeera kituufu kyaliko. Naye ono Hinaiki yaŋŋamba mbu akola mu dduuka mbu erya maama we ery'engoye. Kale mbeera kutusirika. Wangi. Jovia. Wangi. Gyebaleko mukwano. Wali nawe gyebaleko. Bigenda bitya? Genda bulungi. Okay. Ani? Ono munywanyi wo? Munywanyi wange. Ani yenna? Ontegedde? Sikutegedde. Nze omwagalwawo. Alinaye. Ani ono? Ne Jovia. Wafuna omulimu? Oba tukyakola? Sikyakola.
Kuba naddayo ne kusomera. Waddamu okusoma? Watwala kosi waddayo watandika senior 5? Naddayo senior 5. Senior 5. Okay. Kale. Kankoleke engeri waddamu okusoma. Kale. Why? Ono asoma tumuleke. Naye ndegedde nali malina nnimba nno teyaddayo. Omwana wandi tumuleke. Kale katugende ono yamala. Katugende nono yamala. Era mbadde nkusaba. Jovya nyumya naye ebintu ebyo muleka asooka asome. Yes, sir. Mwana wandi asoma. Kati katunonye ku ono. Hinaiki. Jebali. Bigenda bitya? Oli okuduka. Ani na mkwano. Ono Richard. Family Richard ngamba nyedala mani mukeka amanyi. Anyway, kankubuli amazima Nze ne mukwano gwa Maka. Maka omumanyi? Maka gwe tali mu Kampala. Ali udawa. Ali wakisha. Anti kati bunaye gwe ngambo oyo Maka. Andiise nange. Osoke ya Hinaiki. Nakulaba alitondopa nkwegayiride wakibikoma wano. Ebikoma wano kituufu. Sagala mwana bibye wangu wemuko. Agiwera. Halo. Ejo ngambye amazima. Emuna yosina mitima ebiri ndavumu. Namusima mubanga. Ati mpaliza. Nakula bangu na yerumu. Wanda badi. Nze ugambi kati rumu Wanda badi. Anti mpuliriza. Muna lindi musimu ye. Nenda bekifaananyi kyo mu simu ye azini ku gundi ku profile picture. Profile picture ne mubuza oyo yani ngamba yasaba kuganda kungamba linnya lyo. Neva nyume nnyo lumu ne musaba ku simu ye mbeko gwe nkubira nenkebira nenda be namba nenjijjamu. Ali wakiso. We wakiso avayo mbirizi. Adakana sawa dombuza ntiyo kutuka. Gomanyo manyi wawa. Gomanyo manyi wawa. Gomanyi. Kati tubireke kati mbunawe Hinaiki nembulira. Tiso kati tusingane mu tuso kusingana mu tuogera. Enda mfano sana. Tisobuka. Tisobuka akajala nakujira kusa. Okuta kita. Ngamba ka wegena itufa. Maka kita. Ne babika nozanga chanchi tebuza ngenzo kwa moya gaibya serious ne Maka naye manyi mujase mwogera mbogezaawo. Ne nawe nange mpayo wakati tutulwe mtogere munze nawe. Nengwe gaide wa mtu omugamba nkwegayiridde tondopa no tomugamba nkwegayiridde anti kati mbadde njagala kale tusinkanemu ku Sande eno tisoboka kitta kitya naawe oyakungamba nti yatwala mehe yambulira yagitwala ayi wallahi leka naawe sikulimba negwenyuga kumaka omutegede kati gweyogera kuwani ali gweyogera kumaka bani gomanyi tatononyereza nnyo sirimbe gazi nati byange byendiko nanti kyovanga ndi mukunoonyerezaako
Ndi mukwewandiisa ne unemesa kwewandiisa naawe. Ngoma katibo ngamba zigamba kale. Ziwe gambi gwe manyi ali Wakiso. Ayati lawa, banzala wa. Mbirizi. Kutaba mbirizi. Awo avaawo. Ewa. Wakumba naawe. Kale ndagirawo ku dduuka nzijewo leero. Ndagira ku dduuka awo nzijewo. Ondabe nange nkulabe. Amaze okulya langi? Sinajja nteerako omutwalo. Oteeko omutwalo? Era tamanya ki? Ebya ddala? Nedda nebuteekerako. It's okay. It's up to you. Oba olize otozire gw'omanyi. Era tamanya ki? Ereka nabbu ye Idisi tutame. Ani? Nabbu ye Idisi. Nabbu ye? Idisi. Yenda ku nabbu ye Idisi. Ye sister we, okay. Gemanya gereeta ye? Gemanya gereeta. Mukulu wange. Nabbu ye wabidde ki? Sikuwa sister wange. Otegedde linnya lyo? Nage bampita Richard. Richard? Okay. Nyabo. Kale nja kuddamu kubireko ng'okkakanya kamuteekeza langi. Lekamba nange. Oyagala nkola ki? Oyagala nkole ki? Okole ki? Omperako friend oba? Nze kankwe anti nze nesobola kubeera mukwano gwo. Kale. Kale. Misa kyeyagamba? Misa Ssemakulu omuyimbi omumanyi? Mumanyi. Yagamba nti yagala mukwano gwo. Kati kasooke fuke mukwano gwo. Siwe kiri? Kale beera bulungi. Beera bulungi. Mwaka tomugamba bye twogedde ggwe. Tewajjadde temunamugamba. Simanyi yogamusinkana. Beeta mukwano. Kale anti mumanyi tonjogerako. Yate kino kyama kyange naawe. Basi kwasinga baby. Kale. Kategedde akabebi. Tokategedde akabebi? Kale sweet. Kale. Wankosema kakakuyita? Ntasemanyi. Ntasemanyi. Simanyi kabongamba. Ampita Kitpai. Ani? Kitpai. Sweet high? Sweet pie. Mama. Zikankuyite baby kimala. Kale beera bulungi. Beera bulungi. Lasi tomwerabirani. Asobola. Bye. Mark. Sebo. Yoyo naye baba abakazi nga baagala nnyo ssente. Amanya ge gano g'omugabo muyita geego? Yego. Omuyita sweet pie? Owoolumu we mba nkubye essimu. Bannange kati nambole story ki? Ate kati buli omuwulira abisazizaamu kiteeza adda nnimba kubanga yaŋŋamba ajja ku Sande kati agambye zitajja kundaba. Ayinza okubanza nzoza tayagadde kumanya bigenda mu maaso nze wakati wo naye. Mpozi ekyo naye yali aŋŋambye ku Sande. Akumanyi n'omumaaka. Ekituufu amumanyi kubanga naye ki otiddemu ki? Abakazi baagala nnyo ssente kale ako kotekanyisanyiriza obutandiisa nnyo. Naye olwogedde kumuteerako ssente naye n'atandika okuyitika. Kati kyoba okola? Gweremerako omulinde ku Sande galimpita watu zeerabira. Yesewo mukama wange. Zikubire ku kiddo wano. Yesewo. Embeewo etabuka. Nga zaabika emipiira. Kale sewo. Beera bulungi. Nayanzanyo sewo. Nkale. Jingo waabwe bwente wenkikoze ime totegeera mwana myaye gwe mbuyisisa ebyaffe byabenzi. Kale mumuwulidde yoyo
zofona kwa watu wagenze Jonimbo nipa sema ko tugende Masaka ku mupiira yangu achali wangi wanga sayo nana to kigala wantu gitete ekubo tuyitandike ngobde buchali tuno kuba mu fo chali wangu kitegeera mwana Zahale Masaka, good morning. Oriota munange nasazi Monica, how are you? Kale tesa manange bami nkwega tosuka sekendi sabiri nkwega ide mukwano nkwega ide mfune kwa wira ko wano manange tesa bweti oyo maka alemereko ona lele na mboli oyo nemuko anko balo kuwereza obula banne Sweetie Pie alinga ali mu kirasi alinga atali mu kirasi zembade ndaba Sweetie Pie ayiwadde mwesonyiwa anonyeka ekibanje walala naye anko inengeri baba gyokwanamu ndamu esikiriza baba mbadde nawendi ninga anko ngata kusaba nago obuseko kiriya akokwebale kayiga wakasoma baba Zala onjegazaji chagami yabyo ulidde kukuwana kwesinga okukola Allo tuwereza Yes bu Mchama zima oyogera ne Sentongo David Ndera Nambiri Bisemba bule mawogola Ye Sento wekubegonzaawo ojulidde omwana kasiwa mtirako Nurudu nalawaina kusinkana Ochitegera lunch po kwa kazi bafu bana just lunch yokka naye nange Ningo amuwala alika amwagala agende mpola sinzira ku bigambo byayogera omuwala amwagala mukwate bulungi ajja kugenda naye mu maaso ng'omuwulira ndowooza n'obwomwezako mumuperereza akalubamuko kuba sente tesinka okonye kutya sente n'agonda sente nisa obuzibu bannange ojja wa leediyo sebe wasuza otya gabakwanire nnyo atakutya gwe ntya kojja yengonyugunya nabira abawuliriza era bulungi kale anenti eyuke munne kutumiddeko nnyo ikikyate anenti ngobadde nga akulima mukko katono kanzije ekintabuli kya muziki ekisinga